Kyennyamiza nti Uganda ekwata kifo kisooka mu East Africa era bangi bagyebuuzaako mu muzannyo guno ogw'okubaka mu Africa eyiri mu kifo kyakubiri nga South Africa yetusinga. Mu nsi yonna Uganda ekwata ekifo kya mukaaga ne terina maka matongole weyina kuzannyira muzannyo gwayo. Abaddukanya omuzannyo guno ogw'okubaka nga bakulembeddwamu Sala Kityo Babirye ssaako n'akakiiko ke n'abamu ku ba Board of Trustees ab'omuzannyo guno okwabadde Honorable Bintu Jalia ssaako ne Honorable Margaret Zuwa batandise ku lugendo lwabwe olw'okulabika nga bafuna amaka g'omuzannyo guno ogw'okubaka. Buno buwanguzi bunene. Netball ebadde ebeera mwena we mumanyi webadde ewangaalira. Obanga olwaleero tusudde jjinja tusimbye akati mu nnyanja tulaba obuwanvu bwayo. Ne tulaba abantu bano bonna be mulabye wano ne kampani zino zonna nga zivuddeyo buli omu n'abaako contribution gy'akoze. Tulowooza nti kirungi. Agamu ku makampuni agabaddewo mwe mwabadde Crown Beverages Limited, Sorot TV ekulirwa Pastor Bujingo, kwabaddeko aba Gaming Regulatory Board nga bano bazze ne betting companies ezawereddwa ddala omwenda. Kwabaddeko ebitongole ebiranga Nairo Breweries, aba MTN babaddewo, Go TV babaddewo, jukira ntino bano be bamu ku ba sponsors ba Shukranes, n'aba Plascon nga nabo bano era be bamu ku bavujjirizi aba Shukranes. Aba National Water nabo tebatumidde mwana saako n'ababaka okuva mu Parliament ey'eggwanga Uganda era nga bano aba Gaming Regulatory Board basobodde kwekuŋŋaanyaamu ensimbi saako ne bano be batwala basobodde okwekuŋŋaanyaamu millions abadde 34 n'emitwalo 20 nga bo aba Eco Bank era nga bano be basookedde ddala okuvaayo okuteeka ettoffaali ku mulimo guno bawadde millions abadde 10 ababaka okuva mu Parliament y'eggwanga Uganda. Ababadde ku mukolo ogwo abasinga bavuddeyo ne bawa millions z'abadde 33 saako n'abamu nga bawaayo millions z'abadde 2. Yo Plascon yavuddeyo netegeezanga buli paint yenna agenda okubanga akozesebwa okuyoyota ekifo ekyo singa kinaaba kitandise bagenda kuba bawera bwerere. Ensimbi ezaakuŋŋanyiziddwa zaawedde ddala million 10.27. Omulimu guno gukyetaaga okugula ettaka saako n'okutandika eyandibaddenga skeleton work. Newankubadde ng'ekijjulo ekyo kyategekeddwa okufuniramu amaka g'omuzannyo gw'okubaka, ekibuuzo kiri nti omuzannyo guno gwetaagisa amaka. Mu 2018 Uganda yategeka empaka z'omuzannyo gw'okubaka eza University Netball Championship wabula katono zibalemerere olw'okubanga kyazuulibwa oluvannyuma nti ekisawo mwe bali balina okutegekera ekya Indo Stadium eky'Olugogo kyali tekituukiridde na mutindo gwe bali baagala okuteeka empaka zino. Singa otunula ku bisaawe omuzannyo gw'okubaka bwe gukozesa oyinza okwennyamira naawe n'olaba omutima abaana gwe bakozesa okulabika nga bateekawo omutindo omulungi. Wotutunula ekisaawe kya Weeyonje tekirina parking, tebalina dressing rooms. Jjukira guno omuzannyo gw'abaana bawala balina okufuna privacy ludda awo balina okwambalira. Wotunula ekisaawe kya Prisoners kye kimu naye era abazannyi tebalina we bakyusiza, abasinga bonna bakyusiza mmotoka zaabwe. Genda otunule ku kisaawe kya Nick gye batrainingira e Makerere, ovaawo otunule ekisaawe kye Nakivubo kyonna kye kimu. Era ebisaawe bino biri mu kyangaala nti enkuba bw'etonnyira obudde bwonna emizannyo egibadde gigenda mu maaso giba gisazibwamu era nga kino kize kirabibwa nnyo ku kisaawe kye Nakivubo. Otunula ekisaawe ky'eggwanga kye tulina ekyandibadde nga ekisaawe ky'eggwanga ekya Indo Stadium. Wotunda ekisaawe ekyo kiri mu mbeera eyennyamiza oba omuzungu kye yandise nti it is in a sold state. Naye ng'oggyeko nti okubanga kiri mu mbeera etasanyusa era bangi bayinza okugamba nti nno emizannyo emirala nga gitegekera mu badminton nga ategekera mu international events, basketball ng'etegekera mu international events, volleyball ng'etegekera mu, boxing ng'etegekera mu, naye kisaawe kye kimu kiri over occupied nga ojeko okubanga ziri federations eziwera ddala 51 zonna ziba zitunulidde kisaawe kye kimu ekyo. Kibeera ne meetings ez'enjawulo ng'ojeko ne meetings banadini bakikozesa mu bintu ebimu oba ebirala naddala okubanga bagezaako okubunyisa enjiri yaabwe. So n'ogenda okwesanga nti bannabyamizannyo tebabenefitinze mu kisaawe ekyo kimala era Honorable Sala Kityo Babirye yakoze okusalawo okutuufu okulabika nga bafuna amaka gaabwe. Ezimu ku strategies ze bakoze kwe kubanga bafunye replica jerseys eza Shukranes. Buli replica jersey egenda kuba etundibwa emitwalo 10 ejja Uganda ku kijjulo ekyategekeddwa. Abasinga basobodde okufuna jerseys ezo
nga kuluda lwa banna mawulire nadala abasaka agebye mizanyo kirive chaze ngono mukozi wa CTV iyanywedde banna mawulire banne bonna akendo kino kitegeza chede government nadala mukula bikanga supportinga banna bya mizanyo okufuna ebisawe byenjawulo singa omuzanyo gw'okubaka guvayo ne gukwatibwako ne bafuna amaka gaabwe tekigenda kuyamba buyambi muzanyo gwa kubaka ngawe abasinga bazo kukirowooza nti no kigenda kuyamba muzanyo gwa kubaka bangi bagenda kuba bafunirako benefits ezenjawulo kino kigenda kuwewulako government naddala National Council of Sports abaddukanya ebyemizanyo mu ggwanga Uganda singa netball evayo nefuna amaka gaayo nefufa nesobola okufuna amaka gaayo ne boxing ngawe kiri mu nteekateeka nefuna amaka gaayo Indo Stadium oba Lugogo MTN Arena egenda kuba eweuseeko. Ekisaawe kino kigenda kuba kituula ku bwaguga bw'ettaka obuwera ddala eka zigenda kubeera 10. Era ekisaawe kino kigenda kubeerako gym, kigenda kubeerako swimming pool, kigenda kubeerako offices ez'enjawulo. Ebintu ebirala ebigenda okubeerako kugenda kubeerako restaurants, kujja kubeerako hotels, kujja kubeerako ebisulo. Ekisaawe kino kijja kubeerako ebisaawe oba ekisaawe ekizimbe ekyomunda nga bw'olaba ekinnakirebe. Ekisaawe kino kigenda kubeerako ebisaawe ebiwabweru. Era ng'ebisaawe bino bijja kuba bikozesebwa emizannyo egy'enjawulo nga bw'olaba kamocha TLC, volleyball bazanyirawo, basketball bazanyirawo, bagenda kuba bafuna ebisaawe webityo ebiwabweru nga basobola okuhostingirawo emizannyo emirala. Bilioni 5 zezetagibwa okulabika nga omulimo guno gujjibwako akawuwo. Bilioni 3.6 zezigenda okukozesebwa okulabika nga omulimo gwonna gukomekkerezebwa. Singa tukwatira wamu ab'omuzannyo gw'okubaka basobola okufuna amaka gaabwe.